Ate mwatu bulijjo eno yoweritibwa bulwa Museveni we yeekyusiza abasajja we bali kyaddaaki omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine nga yeegattiddwako abakulembeze abalala naddala aba oppositioni omuli omukulu Mugisha Muntu kw'otadde n'omukulu Dr. Kizza Besigye bano beesudde mu ddene kw'otadde n'abalala omuli omukulu Joel Ssenyonyi lido n'omukulu owa leader of opposition amanyiddwa nga Mathias Mpuuga kw'otadde dene deputy spokesperson wa NUPU omukulu amanyiddwa nga waiswa mufumbiro bano betadde muddene atene bolekera eggwanga erya Kenya era nga bagenze ku kitebe ekimanyiddwa nga Uganda Human Rights Accountability Conference nga gwe mulamwa gwe bagenda okubanga atemwa tu batambulirako era okusinziira ku bigambo bya Bobi Wine gambye nti we are ntibali mu ggwanga erya Kenya wali kuchabaita Uganda Human Rights Accountability Conference to demand justice nga bagezaako okubanga baagala obwenkanya obwabo bannayuganda abasoba mu kikumi abakubibwa amasasi ku orders ez'omukulu Jeno yoweritibwa bulwa Museveni during presidential campaign nga 18 nenga 2 omwezi ogwa November 2022 era nga kigambibwa okuba nti waliwo ba survivors banji abaliwo nenga esawa zino bonna bali mbuwambe bali mu safe houses drone zabasalako ni zibatwala era mukulu Bobi Wine avaye na gamanti yebaza kibayita Kenya National Commission on Human Rights okusobola kubanga ayimiridde ne banna Uganda okusobola kubanga atemwa tu yadde human rights egwange lya Uganda bino byote sobola bikola na yebaza aba human rights erye gwanga erya Kenya okusobola kubanga basobodde okubanga ate bateekateeka ekintu nga kino ba conference bweti okusobola okubanga ate beeyongera okuteeka tibwabula ku nninga olwaba abaana abattibwa abasoba mu kikumi kw'otadde n'abo ba survivors abaawonawo nenga essaawa zino teri amanyi gye bali olw'ensonga nti abasinga batwalibwa mu safe houses drone zabawamba zababuzaawo babanoonya teri abalaba nenga tulinze tulabe ekinaava mu conference eyo nenga kyenkusa bachile chintu chimo PROJOURN media likinga commentinga era matu subscribinge gwe omopia kumukutu.